Alright, feels exclusive tusinzira okubanga tukuweereza wakola kyamanyi ya subscribing kumukutu gagadde wakaye tusinzira okubanga tetukutuusako ensonga semasonga kale no awenzidde kumpewo mu kaseera kano kigambibwa oba atemunanga bayinza okuba ba National Resistance Movement abayiriddwa ku venue His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabadde alina okuba atemunanga asisenkanyira ab'enjawulo akusaidiza egguleno nga baleeteddwa atemunange bakole effujjo n'ensasagge ey'enjawulo nga bagenda okubanga atemunange obirabo ebidongo gaddako ne stage atemunange badde yazimbiddwa abye bikyankalanyiziddwa n'abantu ab'enjawulo ne bakubibwa abasobola okuba atemunange badde ha ku venue wabadde balina okubanga basinkana omukulembeze waabwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bagenda okubanga ate obiraba Secretary General avuddeyo n'abeera nga atemunange ye ayambalira akakiiko k'ebyokulonda n'abeera nga akubamu ebituli ku nsonga atemunange katambuza zoyinza okugamba nti zinafuya protest vote gatako n'emitendera egy'enjawulo egitambulira ku side eno eya National Unity Platform nga bagenda okubanga ate obiraba video gye like ngoba gikonemu ekigalo esobola okubanga etambula ab'enjawulo basobola okubanga ate abekkanya ku bubaka nga buno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye mukuleetedde kagamba wonna akatambi kano ensonga ogenda kuba ozekkanyiza ng'otegedde butya bitambudde akusaidiza egguleno kansooka nkugirako ku nsonga zino osobola okubanga ate munange wekkanya ki ekituuseewo okubyinza okugamba ate munange bebikyankalanyiziddwa emmotoka zikubiddwa amayinja stage ate munange ezimbuddwa nga n'abantu ab'enjawulo abagobeddwa oba bafubutuddwa abo boyinza okugamba nti ba National Resistance Movement okusinziira ate munange babadde mu t-shirt eziraga nti za kibiina kino kinnyini so kubeere nga wekkanya okomewo atwengereko n'agaleero kubya amacupa bamu badusiza mu ddwaliro omwana bamukube ne bamuddusa mu ddwaliro sisitimu bagijjeewo amagye gonna gabadde geekwese ebintu ebyononese birabe wera bakuba abantu amacupa gaago motoka bagikubye nga olaba kifo ky'okukuuma abantu ba bulijjo ate bakuuma babbi polisi ate ebintu babijjeewo tetumanye oba omukulembeze agenda kwogera tetumanye oba omukulembeze era anaayogera oba sisitimu bali mu kugijjawo saawo ndiyo n'abaana bagikubyemu amayinja sisitimu bagikubye amayinja atubawunye polisi baddewa bagambye batadde abasibe omutwalo gumu bajje bakyankalanya bamu babadde bambadde tishaati za nuupu lwaki bakoze emmotoka mukulembeze rasaa kwogera tetumanyi kigenda mu maaso kati naffe bennyini tuli wano tusunadde busunaazi tetumanyi oba omukulembeze anaayogera batagenda kwogera kubanga mbeera egenda mu maaso tewomya nakabulu tetumanyi kigenda mu maaso polisi yennyini yeekuuma ababbi ensonga ezo nga bwezirabyeko ate munange yensasagge ebaddewo oba eri ku venue mu kaseera kaneno aba National Unity Platform ate munange badde balina okuba nga ate abasisinkana omukulembeze waabwe asobole okuba nga ate abunyisa enjiri eyankyukakyuka ogaddako n'enjiri gy'oyinza okugamba nti eya protest vote nga bwe bitambula ku side eno ng'omanyi manyirere era nga olaba ekifaananyi ekyo waggulu nsobola okugamba nti kati ensonga zakyuseemuko ne bw'oyinza okuba nga oyita abazungu oba abachina abasajja bakulu ate munange baleetebwa mu campaign ez'enjawulo ezitambulira ku kibiina ekya National Unity Platform basobole okuba ate munange bateekawo obuvuyo nga bwolabyako mu katambi ako kentandise nako ng'ensonga bwolabye zitambula abasajja bakulu abo abalowolezebwa okuba ate munange bachina wabula nga ate abali mu t-shirt zewandigambye nti za kibiina era ekya NRM ng'ensinzo nga ate munange bwe zitambula ku side eno kale nno bo abasombeddwa mu nnambo gy'oyinza okugamba nti ebadde nnyingi nnyo okulaba nga badisruptinga campaign ezitambula ku side z'eggulu eno akansuke nkugireko katambi kana ate munange okomewo kwekuteeke eya Secretary General gatako ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akubigenda mu maaso mu kaseera kano. Ya Honorable Oida yagaburira abantu bonna buli omu arimu n'arya
ekyokureeba aha aga n'amaani ga Honorable Loida abantu ba movement abantu ba Museveni yagira ngo atakagira owagenda inenjara none yabagaburira bona buri omar munariya njyanu mbareba inyama imiceri buri kimwe cyona Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zabyeko bo basombe bamwe namba jonzo okugamba nti nyingi oba mpitirivu okulaba nga temunange ba disruptinga oba okutaataganya gata bino okutaka kensa sage mu campaign ez'ekibiina ekya National Unity Platform agata kono okuba temunange abalala basombebwa baberenga batwaliwa mu campaign zo wandigambye nti za National Resistance Movement okuweza namba agata kono okuba temunange abenjawulo ate munange tebeyuna campaign so abalala basaza okuba nga temunange abasomba basombe ngabo uliddeko omukyalo gobogera mu katambya ko ate munange yewaddeyo okulabanga abasomba kale no asinga bokomyo okusaidia National Unity Platform okugambye nti ensonga zo zatabusedda mu mbeera okuba ate munange sekretary general video nabelanga yambalira akakiiko k'ebyokulonda okusinziira ku nteekateeka ez'enjawulo ate munange zine mu kuteekawo okulaba nga ate nazo zikakkanya operators vote gattako n'ebyenjawulo ebiteekerwateekerwa ku side ne wandiise ey'enkyukakyuka so kuwulize katambi kana ate munawo okomewo atuyengereko nagalero ekigendero ky'okujjako internet ekisinga kiba kyakubayamba okubba akalulu of course baleeta excuse nti baba baagala abantu baleme simanyi okukuma mu bannaabwe omuliro n'ebirala naye bwolaba intention y'okujjako internet esingira ddala ya baba bagezako okufrustratinga communication y'abannansi ekyokulabirako DR form bwe ba abantu balonze mu district y'e Kabongo singa internet ebeerako kiba kitegeeza eyo DR form egenda kutuuka wano Makerere Kavule ku kitebe kyaffe oba walala wona we tunaabeera nga tulina tale center yaffe tubeerenga tusobola ogiraba immediately so that byabakama batandika okwanansinga ebintu bitakwatagana tumugambe DR form yaffe Vute Kabongo eraga Max West ate gwe olaga West eraga results kandi kibakoze bwe bati ne bwe bati ate gwe olaga birala so kyobola abajjako internet bate baagala abantu communicating kubanga naffe tuba twagala kumanya results zaffe ezivudde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo zitambudde zitya bweba buli abajjako internet bakifuula kizibu ffe okubeera nga tusobola okucommunicatinga ne bannansi kubanga katolaba for example message yaffe gye tutambuza tugamba abantu nti twagala tumanye results ezivudde mu district tubadde tugamba abantu babeere ne calculators abantu babeere nga basobola okugatta obululu obuvudde mu district yaabwe babeere ne percentage tumanye mu district ye Kayunga President Kyagulanyi aje obululu bwe buti ne bwe buti mu budde naye bwe tuba tetulina internet tunajjukira nti ebiseera ebimu n'amasimu gana ga bulijjo bamanyi ogataataganya mobile money mu kalulu ka 2016 nayo bagijjako nga bagezaako kulaba nti abantu tebasindika ssente eri ba agenti n'ebirala bwe bityo so ekigendererwa kyabwe kituufu kibeera kyakulaba nga balemesa transmission of results kakati tukivumirira nnyo era tulina n'enteekateeka ewandiikira ebitongole ebimu ebireeta wano internet okubisa abantu bireme okukozesebwa mu mbeera eyo kubanga tosobola gamba nti results ezivudde mu district zonna ez'eggwanga ffe bamanyi ozituwa nga wayiseewo omwezi mulamba oba emyezi 2 katokyalina kyozikozesa kubanga bannansi baali badde bafollowinga akalulu ne bamanya nti bakandidate batu baperformance ne baba nga basobola okucomparinga bo bwe balina ne byabakama byalangirira so ensonga internet bweto bweyimiridde bakikola mu bumenyi bw'amateeka kubanga bannansi balina eddembe constitution ebawa eddembe lyabwe okubeera nga basobola expressinga n'ebirala bwe bityo naye kati bo bakifuula
era n'amawanga amalala mu Africa olaba bagenze bayigira ku Museveni nti buli akalulu kajja bamanyi okuswitching off internet n'ebirala bwe bityo ate ne batakomaawo ne batiisatiisa media houses zonna so ebyo nabikulaga nti regime ya Museveni eba teyagala kutegeka akalulu k'amazima na bwenkanya so chobola kumulugiro tugamba bannansi benyigiremu buli omu abeere polling agent kubanga bamanyi okujja ku polling station ne bakwata polling agent waffe ne bamujjako naye buli omu bwamanya nti kale agent wa NUP bamututte naye nange ndi agent isobola okubeerawo nenda bigenda mu maaso bagezaako okubba n'embiremesa n'ebirala bwe bityo oba oliawo kisobola okutuyamba okufuna enkyukakyuka ffenna gye twetanira. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.saviourhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Terevo ensonga ezo nga bw'ozuulidde musajja mukulu avudde n'abeera ng'ategeeza nti okujjako internet mu kalulu akagenda okubeerawo ate era kitataganya nsonga za protest vote gattako n'ebyenjawulo ebigenda okuba nga bitambulira ku sayidi yaabo bonna abagali enkyukakyuka kale nno abasajja bakulu era bali mu kulaba nga batema empende ez'enjawulo ez'okulaba ng'ensonga ezo ez'okujjako internet gattako n'okujjako emikutu egy'enjawulo ate munange tekibaawo okulaba ng'ate ensonga za kalulu ensonga z'enkyukakyuka zitambula bukwakko oba ate munange zitambula bulungi nga bwe bakibala ku sayidi no. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avudde n'abeera ng'ate munange agamba nti balina okwempawalinga Uganda okusinzira ku ki ekigenda maaso bo bennyini abeeterewo enkyukakyuka okusinzira ate munange bamanyi kye beetaaga n'ekigenda okuba ate munange kidda mu mikono gyabwe basobole okuba nga beeterawo enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda. Bubaka bwa busungumuko nga bugenda okuba nga ate munange obwekanya obula ate video singa bwomaze okuba nga ogilaikinga nga sokembere nga mukuwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu osobole okuba nga omwekanya bekumire ku mukutu atukomawo n'amalamanzi nnyo. That's a very, very spot on question. You see, even General Museveni, when he was coming to power, he spoke like I spoke. He was probably even more eloquent. I'm not asking people to trust me. I'm not asking people to trust in my ability to change their lives. I'm asking them to trust in their abilities. We hold ourselves accountable, not when we get to power, but even now. What we demonstrate now is exactly what we will do when we get to power. When you look around me, the leader, you will see the image of Uganda. You will see the Nubians, you will see the Banyankole, you will see the Acholi, you will see the Luparas, you will see all of Uganda. Even when we are constrained and limited, for example, when we come to northern Uganda, they beat us, they block us, they stop us from reaching people so that they can still feed us into their narrative of being only belonging to Buganda region or to below the Karuma. That is intentional. But one thing that I can say is that in a new Uganda, we want to empower the people so that the people can decide. The people know exactly what they want. They just need to be empowered to decide what they want, not what the leaders want. We've said it many times that we want to reduce the power of the president, and we also want to reduce the power of the so-called politicians by empowering the people. You see, every time the people know their rights, every time the people know their power, you can no longer bully them, you can no longer undermine them. That is what we want to do. I don't want it to be about me. No, I want to give the power back to the people so that even me myself, if I turn around and bring nonsense,
the people can kick me the hell out. Yes. Because they will be empowered. Yes. And not just me, but every other politician. Yeah. We want to reduce the leaders to servanthood. Yeah. Yes. Let's have the translation.